nabadde TV na ndaba nga mwetaaga abantu ba celebrity babakubira okulango ku essomero lyamu. Enange ndi celebrity naye nga sikulabamu busobozi obusobola kukola kalango ke twagala. Ate ki ekiganye nze wendi? Tunula mu kamera okola akalango nga kasomero. Oyita abazadde baleete abaana babakiyulo Philip. Amanya ndi mugezi imoto bw'omuzadde alyawo andaba TV eno olina omwana oba olina abaana baagala kukubuka mu bino ebeewa amangawa oyagala omwana akuke nkusala kofu oyagala ate omwana akuke mukuba obutalimbwa oyagala mwana akuke mukubba bino ebyakabi. Okay, nyamba fuluma ogende out of my office fuluma kati